TV kugamba nti kulikayo nnyo mu gandaalo lya sekukulu wa dengera tukyalirimu essaawa ziri 10:15 era nga lunaku lwa Sunday programu kitiibwa kya Buganda nga n'omwanjuzi nga bulijjo nze Junior Sadati tewerabira nti tugendera ddala maaso nga tutunuulira ekika kya Nakinsige sabiiti ewedde bye twayogerako byali bingi era ebimu ku byo bye bino ekika kya Nakinsige kyavaawa kyatandika ddi ye abaffe kikola mulimu ki ekika kya Nakinsige kiva kyaggwe era kyatandika ku mulembe gwa Kabaka Kintu omutaka Kitumba yalina abaana be n'omukyala ng'atuula manjira ku lusozi Mirembe naye n'afuna abagenyi omukyala n'ayanika obulobwe obwo bunakinsige ne bujja buyiwa obulo bwe bwayiwa obulo omukyala n'agamba abaana abange obulo abagenyi bazze naye obulo nti obulo obunyonyi bwabugize eki awo omugambira nti obunyonyi nate tukomyewo okutuusaako ebifo ebyenkizo ebiri mu kika kino ekya Nakinsige obadde okimanyi nti abantu bano be bavunaanyizibwa ku kyoto ekimanyiddwa nga ggombolola kino ekyoto kyabyafaayo nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda kirina okubeera nga kyaka okuva January paka December kuva Mande paka Mande ani akikuma ani akivunaanyizibwako yabaffe tumanyi kyoto naye nkuuki eziteekebwa mu kyoto kino byonna byotasanye kusoma pulogulaamu eno olwaleero kankulu ati tulabe ekyoto ggombolola na wa wekisangibwa kika kya Nakinsige kye tutunuulira olunaku olwaleero era nga olwaleero ndabira wano nyimiridde ku kyoto ekimanyiddwa nga ggombolola kisangibwawa gwali mu America ali South Africa ali mu Ethiopia oba ali luddawa ekyoto kino ggombolola kisangibwa wano mu wankaaki w'olubiri e Mmengo ekyoto kino kyabyafaayo nnyo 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 nnyini ddala mu Bwakabaka bwa Buganda ne Uganda obaoliawo okutwalira wamu batunyonyodeko ebisingawo ne batugamba nti abalina obuvunaanyizibwa ku kyoto kino bebekika kya Nakinsige naye n'omuntu akuma ekyoto kino kuba gye kyatandikira n'otuuka olwaleero bamuyita Musolooza Musolooza yaani mukadde wange abakola ku Bukedde TV pulogulaamu ekitiibwa kya Buganda babuuzeeko era obeyanjulire nsooka obbalamusaako mwenna abalabi ba Bukedde TV amannya gange nze Sekirime Steven Musolooza ne bannaye gwe ng'olina ekitiibwa ekinene ebitiibwa byonna biva eri Katonda okitegedde esebo Musolooza yandi Musolooza ye mu y'oyo akuma ekyoto ggombolola ku wankaaki w'olubiri era ekyoto ggombolola ekyo Kabaka we yatuulwanga n'abantu be ne Musolooza we n'abantu abalala n'agombolola ensonga era eggombolola amagombolola gonna gatandikira wano ku kyoto ggombolola kyekyo lwaki kiyitibwa kyoto ggombolola ekyoto kino okikuma ddi era gwe oli Musolooza wakumeka ekyoto kino tekizikira kirina okwaka paka kizikira nga Kabaka akisiza omukono so kirina okubeera nga kyaka kyekiraga nti Kabaka gyali ntende gyali mulamu bwe kizikira kiba kitegeeza nti Kabaka akoze eki akisiza omukono linda osula wano asesula wano naye nzi mba nina okujjawo wano bulikanaku naye mbeera ne kampujja anyambako
okusesa munganze si eh linda chogamba buli muntu abira no musigire kati gowoye kampuja esebo era mulina wano yasula wano yesebo panaye go bukulunga wakera gobera akanga webaze yazimba kampuja ngene wasesam esebo nze embera nsoloza nku nga kampuja asosa asesam kampuja yali babumpire mubuze kuba nabantu leta gomula gwe ari ku KD TV tewera byanteno program kiyo cha Buganda jolimu atenga tuli mukuyiga nga wetunyumirwa wano wetuli tuli mulubiri emengo ne tuli kuwankacha wali echoto ekimanyidwa nga gombola achikuma ye musoloza na ye atai namu yamba ko yenga agenzo soloza enku angambya muitani kampuja nga bwagambi sembera wano kampujo tujire mtulabe aha abakula ku KD TV babuze ko era obyanjulire ah omulabi wa KD TV ena nkula msiza nyo nze semanda Abdul Karim assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi omulimu guno omulimu gwa kampuja nyamba ku mukama wange musoloza bwabanga agenzo okuleta enku era nze nsule dala ku lubiri luno olwemengo okuma mojo kuno kubanti gwaka emisana nechiro obutazikirira ko dala kampuja teriyo mulimu gutaliye mukusomozebwa kati wenyimirira no mpulire omuka gumbalagala no yali akola ku kedde gumbalagala kati kusomozebwa kikosinzo okusanga gwe abelawo enchane gulo okusomozebwa sikwa manyi nyo naye ko inzo okusingana ntakadde kayinzo kubanti kankuba oba ne nkungeze hida mukadde ko zonzo nanga mbisi kali chikutwalira akadde ngo obelawo dala okulaba nga ogukuma enkweza nizo sebo kwatira dala ogukumanga gwaka obo ino gumira omukogo e bwana katipula gumbala gala aha atenze ngubya me banga dene kitegeza nakumanyira kale abantu abatuletire enku oba aba abagala obuganda abagala saba sajja kabaka okubiranga mulamu oyinza bawo bakachi obaka bwemba wanti kuongera kolera Ssaabasajja Kabaka na kuweereza nku obutaweera kubalo zibanga teziriwo ekigenda mbazo ekigendererwa kiyinza okubanga tekiriwo ekyemba okwogera nti enkuba zireete mu bujjuvu zibeerewo bwe zibaawo omulimu ogubagenda mu maaso nja kwogeza nnyo kyoto kyaffe kizikire genda ogire ng'okyokiwujja kale mukama wange tugende mu maaso oli agire nga atereza ekyoto ajile ngateleze choto obadde okyatubuulira mukama wange omulimu guno esebo omulimu guno nze ndi musoloozo wasatu mu musanvu era ekyoto kino kyoto gombolola kigendamu enku omutuba akasaana omukokowe n'omutete ogambye mugenda mu omutuba omutuba omukokowe omutete nakasana nakasana esebo abalete tebaleta atebaleta ebira wali atula ku KD TV ngagamba nenze nganyi na omukali tunse ogwakula neguola emikali ejo je miti ejigenda mu choto kino gombolola nacho kirina emisoso jacho emiti emirala tejigenda mu wabule je miti je menye waguru je jigenda mu choto gombolola abebike ebirala bonna bakirizibwa okujja mu kifo kino nedda sebo bannakinsige bokka abavunaanyizibwa ku kyoto kino gombola be balina okuyingira mu kyoto kino era be baseesaamu ate abaagala okirambula abasobola okirambula basobola okujja ne balambula naye tebaseesaamu kyoba olaba nti twassaawo olukomera olwo tutangire buli muntu yenna eyandiza okukola ki okuseesaamu kubanga omuntu omulala asobola okujja ng'alowooza nti oba bino asobola okuseesaamu ayinza okukwatibwa ekyagala aguzi kyekyo lwaki twateekawo olukomera luno tuziyize abantu abalala kale twagala nnyo Buganda okudda ku ntikko naye nkugamba nti gwe ndaku KD TV mupulogoma ekitiibwa kya Buganda ne bw'oba oyise waneeno nofuna omukisa n'olingiza mu kyoto kino nolaba nga omuliro gugenda ozzikira bambi toseesaamu kale kabatwongere nga batubuulira omulimu guno engeri gye bagukumamu ye obadde okimanyi nti omuliro guno gwina gye gwatandikira jangu wano mukadde wange abantu bakwagala nnyo sooka babule kumanyago nga tunakweyongerayo kambugo kiza Isirayiri eryo lye nsinga okwagala ya Isirayiri eryabasomi eryabasomi onjo kyakano bakayita batya mfuuzi bwetuuka kino kyekibiriiti
kyo muganda okuvira dalawa kunono kino kye kitambusa ki omuliro ne bwenva kuno ngenda kubuddu nga nteka ko anti okulaba auti kusobola kuzikira nende kana tulimba kati ngogenda kuba wote mumpeone mutazikira si uba bubi ngabonda babwinkutte bwe nga atemba limbire obera mwegendereza ebanka yomuli ne kirala ha abanda kinsige babe inyo kwa ula kubika ebirala lati rwaje wano wali wabamba wanga babera mu lubiri yo nga tomala gasalimbira mu lubiri nga omumba wa girashi okujjako owandakinsige olukwato oluku ekibajjo kyoluku tebamufuako kyoyo musoloza wa kabaka nga ayitawo okitegedde nyo okitegedde nayo omulala yenna tebamukkiriza kakati ebintu byewuunyisa bagamba nti amagezi muliro bega kugwako ugakimwe wa munno oba muliro gukugwako ogukimwe wani aberubaga nakulabye kasubi singo muliro gubagwako basobola gukimawano kukisoto gobola tekisoboka aterwaje anti kati kino kya nono kyota kya saba sajja tekigibwako kintu kyonna ekyo kyekimanyiddwa nga ekyoto gombola ekizinza okunsanyisa mubangambye gwe atali wakika kya nakinsige bambi totawano okujja okuseesaamu waddobola abantu omuli kugenda zikira kireke abakivunaanyizibwako bajja kukola omulimu gwabwe kale kasoge tuwumulemuko tukole ku nsimbi tunyene kulondolwa amazzi n'oluvannyuma tukomewo weekumire ku Bukedde TV.